Passport kajja wansi passport. Twogerera Julie Zawedde ayingiddewo mu ggwanga. Empologoma eyingiddewo. Empologoma eyingiddewo. Empologoma eyingiddewo. The boss lady. Seguya. Ogamba otya? Gwe. Jacob Osawuli tomwogerera mwoyo. Jill, welcome back home. Ogamba otya kulika amakubo. Wetwogerera Juliet Zawedde ayingidde mu ggwanga. Seguya the best friend yamwaniriza. Nzeeri. Seguya yamwaniriza mu bitiibwa. Ate amaanyi nga mwolesezza amaanyi. Ebifaananyi tubireesa ayingidde. Ese kabiro omulokozi. Atuuse. Amaanyi mwolesezza amaanyi. Wetwogerera. Ensegenda kola ki? Ensegenda kabiro omulokozi. Abudu Sempijja akaana. Omudiribadda. Weewaawo. Wetwogerera the boss ladies. Boss lady atuuse mu kibuga Kampala. Julie, bana kulikayo mukwano. A small time. Bana Uganda ndowooza bulijjo mulaba Seguya essanyu lyabeera nalyo ng'ali ne Julie. Era No. Seguya kulikayo. Thank you. How is life? Life is fine. How was the flight? It was tiresome, long and tiresome. Okay. So how is the weather in Uganda so far? Going in the one. The weather in US Geneva. Tuli mu summer and this is summer. It feels good to be back home after 8 years. Wow. Thank you for thank you for the warm welcome. Wow. Kulika emyaka 8 ndowooza mugiwulidde emyaka 8. 8 years nga toli wano. Yeah, I came back buried for my father's funeral and I never came back. Wow. Yeah. Kali welcome you back to Uganda. Era kutukulisaayo abali e Kampala babuzeeko ffe tukutogenda owumule. You say hi to Ugandans watching right now. Sending out some shouts to my friends and family in Uganda. Feels good to be home. Okay. Let's have some fun, reunite and make memories together. Wow, thank you. Okay. Kale ndowooza muwulidde ensonga ezo. Tugenda kunyumirwa mpola mpola. Oluzungu lwo lungi. Owaaye kino kyosibye kye bayita batya? Kino kye bayita ekifaananyi ky'omubede. Ayingidde emyaka 8 nga tali wano kati agenda kulaga ensi endi eyo ssente empya. Anti oyo omuguzira tazeegoda. Ne bagambye ensegenda kabiro omulokozi. Oh, bro. Oh, what's up? What's going on? Welcome to Uganda. Thank you. Welcome. Shit, never mind. How is Uganda so far? It's beautiful. It's very nice. It's the same temperature as America. Is it your first time in Uganda? Nah, my second time. Second time. Hey, that's your mom? Yeah, that's my mom over there. How old are you? I'm 18. Oh, come on. You look like American, eh? Oh, thank you. Okay, welcome back to Uganda. Kale tuli mu kwogera luzungu wano. Oluzungu tolwesibaako nnyo. Teweesibanga nnyo ku luzungu. Nze luzungu nalutadde dda. Naye nga tuwaniriza omugenyi waffe olunaku olwaleero. Omugenyi waffe ndowooza olaba nga tuli mu bufaananyi ne Seguya. Akafaananyi kitegedde ekintu ekyo Sempijja. Kati Seguya tajja kufugika.
tagenda kufugika nze nkubuulira. Seguya tagenda kufugika essaawa zino wetwogerera. Sempijja omudiribadda akeetalo alinga akolera Daily Monitor. Nze nkyakuweereza era sivaawo wano paka nga omuloodi waffe atudde. Paka nga omuloodi waffe Jacob onto omuteeka mu kamera. Jangu eno. Kaakati ensonga muziwulidde bulungi soko jeno. Ensonga muziwulidde bulungi nnyo era kati tugenda kubanga tuva wano tugende. Agamba atya Governor S. Jacob wange ali waati. Kati nyongera okutumira ku Governor S nkutegeeza nti soko jesebo wetala nnyo. Emirimu gikuubye nnyo. Nyoyo tuyako ku Governor S ali Abongereza nkutegeeza nti nga mulimu gwe watumye empologoma etuuse era tugenda gikuma paka lwe netuusa okuzzayo. Ekitegedde kati tuvudde wano ku airport twongere okugenda okusimba oluseke walala. Anna ekigenda okubeera awo olaba tulusimba tulina bye tutulina wano naye kati olwekyo tovaako ku celebrity twaka wetumireko nze mbatadde. Tight, yeah. It has to be tight for sure. Well, so we have to do a club tonight. Of course, yeah, we gotta be out there. Mugole omulabi mugole wuya mugole ma
Okay, Julie.